All right. Amanya nze waso Emmanuel. Muli mutia mikono jefe jemu sinzira. Ambala msiza wako ni mba tumida ko mjeba liko jemu kwa saganya. Na te obela kubiansi reloaded of course. Atuba tuguse unaku orom kaga. Na unaku oro kusatu orom kaga. Tuba tutandikila jebi atandikila. Na te kuro kusatu jebi abuela. Nkutumide ko sister how are you doing mwanyi na nze bana. Ngo odio tia sisi. Sister omronji. Rose gami asa kutumide munange gulamusiza then Rose Constructions ekola kubya kuzimba steel bakubire ko mogere kusonga zo kuzimba nyumba plan nakitegera nabagamba abazimba nyumba tebaberanga bazimba tebaberanga bagulamira mukatale wemiliyoni nolamuza gwameka abazimba nyumba bera bavunanyizibwa oteka mukasere nokubesimu rodam kusindika messages musindikezo kale mwebale kukubeerawo era kansoke mbuze kuba no katono hale manakato Patricia Nalugo Sweet New Robina Robina Nahwera Aisha Abdul Hamid Apofio Ahine Mbabazi Princess Patience Abori Patience Abori how are you Monica QW Henry Tege Richard Kavera na balala mukolomwe mwebale nyawa gobera byansi mukolomwe mugwamanyi nyo Edgar Wycliffe the magician abera okubanga kutusa ako bine ebintu byonna na basigadde bonna timu ebera nene nyo okubanga kutusa ake nsonga zino noziraba nga checho production nga kiria kale this time around tugenda kuwa twaga tumanye ani gwe tuina mu byansi reloaded aina buzibuki gwenjaga tulabe Jebale kose kalisebo oliota jenisebo obula mbogamba obula ngundi ai ozo bubu jeni omutyanda akadokuma amanya kose butata gwani mukuru mukwano nze amanya gange nze drama Godfrey drama Godfrey yee drama Godfrey ndi mulugwala saja mulugwala abalugwala nda kulire no Uganda ova mulugwala side ki barua Aluwa? Hei, aluwa manyiyo. Mingoni? Namuke ya. Mingoni. Na uti manyi. Hei, mbimanyi muko. Mbimanyi, ito vitegele. Nenda sewa veduwa tambuze. Kakati? Bitambula bitia? Uwe bitio na esi mbimundi mkwato kwake. Uwe bimbobo mtwe. Hei, kwa wateo kati. Obusungu webu kwata kutokida mtwe. Ndabu kwata kumutu. Si mbimundi. Basi. Chechi kusonga tewe basi. Mkwano. Mkwano kukuruma. Nalima njimu imbano usungu wunye rafu tebalo. Pia. Mbobyo mungo seba. Buzi uwa rafu. Rafu. Nyongira kudobozi. Mkwano. Mkwano uweguli mkunzita. Mkunzita seba ka. Chechi gani. Seba ka. Urwenkiro zako mukwano. Bakuroba ne tuge oba ngwe munyanja. Ayagala kwetu gola alavu. Toba biganye nkoleki. Biche biganye bikumazeke emirembe byogerako. Mpuli ogamba biganye naye sinafuna. Kiki ekiganye ekyo? Lwacho olumwa. Gere. Ninyonyola. Soko kakane, omburi, okakane, kati buzibuchi. Nange, uudu webutie, umanye vienbi piseke kwa nae mama. Tuwanduruge na kuseka, kuwa silimu kuseka anzi. Tulimukubikuni kusonga ya mirimu, ya kumanya what is the biggest problem. Nakademu kange, bila nkagala, mpangangu na. Noina kawala. Yes, Karungi. No, kinu kalala kumukwa. Ngenda kegomba? Oyenza kegomba. Ne, tuchikola. Tuchikola etu. Kinekele nganze. Nga wawuze kunyamba. Ambi nsara. Onyambe mchine etu. Nela hapo ilavike ukuruwa wanda. Mubi nyofu. Katika demu wako buzibu chobu liwo? Ne, nangi vya nemo kutegiro burungi. Kademu. Nako kanjagala kale. Ye, obuzibu buliwo. Kangamba, kitufu ndi
Caravan did not love with Rigi Carrier. Hm. A conic number, eh, Mutina, Nacoca, Kanjagar, Ne, Nicangamba. Oh, two cackle with Puddy. Over Okjong get a quay muscle. Hm. No quitter, what at our query? Eh, oh, no, who gained over at our co. Eh, Otia, no yanjure, Okurutia. Bobiona, Biona, being jagala. Hm. Bi no kuogera nino byogerereri kuba kwigamba kati tata oyiye kisumuruzo oyino musaba mutongole wa kitawe mu butongole naye ngenze mfunde zwera akwala kabera ne kitawe ako sanizo byonna akwala kabera kabera ludda kabera wa tata wako kati kitawe wako chesa datugera bulungi go kufuna omuwalo uyo oyina kusaba kumaliza na kitawe kuwayo bread price kuwayo bya kusabye kukola ki gambe ne wasenga we twatukayo ensonga zonna ne tuzimalira ne wasenga yo wachalayo nachalayo bulungi nyo akumanyi tyo limuko amanyi kadade buze ucho buvudde wa kwa manyi senga wabanga yachikonam nawe ngo muntu kiba kitambula nange nange nali manyi kitusose wasenga ebisigadde byonna bigenda kutambula barabara naye byagana biremeddawo makati ya watata watata wenyinyinyinyinyi simanyi rwachi tata rude kone neyogera kone kugambe ngenda ne mpa obudde ntikangende zoke nnyonyele tata ngiri njagala mu mwala awe okay buli kimu cyana abayagadde njya kimukolera tusanizo byo nawo bayagala nte oba yagala kulabira mwala awe bulungi oba kumuzimbira nyumba oba kumugurira motoka ntisobola ntisobola mu bubu autolimu kwesudia nekali jote chivuddeko ayagala kumu kalitata ya wanso nga chikumwana ebanga romazingo ogeza communicate nga tata tata nzeri byane mu kutegira kubanga ruwenga uwe mugamba ko ekintu ekyo ya gamba chimunze sina bisanizo ebisobola kutwala mwalawo gwe don't qualify I don't qualify okutwala mwalawo completely oba kitofu you don't qualify ngoli mukuru ayi qualify buli kimunki na emotoka iyo bakajitwala na wajirabi ne kibanja nina ne nasikira ko iri watata nze nina ko wendi na ngawonda ba wanu dasobora nze nsobora msajja nga mugenda ku bukonga mutabuka buli kimu uliro kisobora kisobora nze ngaboki obimanyi na Oli na nebimala bigwa byange biba biwedde kunsi kasofu no mchalo oyo mchala kastamfuna ebyange biba biwedde ngensongo zigala nganti gala buli kimu ne muguru ndoza nyinzo genda yo bulambalamba oluyo mwali kakati olo ekyo kitegedde love ye singu kusumbua tata akulemeseze ensonga kati agala nkuyambese sa Direko. Mchimanyi gwe tata yinza okuwuliriza mu bulungi. Soko ogenda oyitireyo okweriyo omuŋŋambireko. Oyagala akubuulire ki nekenenya ensonga. Lwaki tata akufuddo akulabamu ebituli. Iye. Akikumbuulire. Okay, okay. Ya. Ensonga kati naso gifuna. Kwanza simanyi. Tumanchi kule meseza. Kimu ulo chana abaya gade. Nja kimu. Niye kanya gamba kimu. Mbuzi. Sinabisa nizu. Evi ekola ki. Evi duwala mwala hu. Okay. Evi nsobede. Mkwani sabo nyambe. Mwecho. Kari. Tewali bizibu. Nja kula bechokola. Uja kujido mpa muka ubide tulabe. No hitu uwa. Sinja kujia geza hako. Mkulira siri urunji. Tewali bizibu pela mkakamu. Wampise kukuyambe. Buli dachi sobola kuisa dachi ke munga sirozza ku mwalo ya ndawura nte kunni sikulimba ngo ukina bakise muno ujafuna omudidi kale tujja kulaba bela mukaka tegede gutogera ko ye mukuru drama drama mukwano gumuluma ayagala kuwaso mwana omuwala na ye bintu bizio sebyangu Anyway, kadwe tegeleze nsonga za drama zino.
aino butakanya ebwali chaganya okutu kwa kati wa druma ni tata omwalo we andi badesezala wachamu mie omuchara. Let's have a look njagala mulabe ensonga zino jezigenda nze wasemane je bale ko mwami druma kalisi uri otyo obulamu obulamu sibubi tubade tubalanganye mwe nako kitufu twasemba okwogera ngo inebizibu bingi ramba de nkusubira mu nako ezitali wala omuwala yamala nakiriza ebigambo byoba omwalo oyo tata amala nakukiriza ebintu bya mwalo oyo ne tata we bijja kugwa mpola mpola oli mugumu ndi mugumu mpola mpola bintu kyenjagala kuba kuwana temugwa musubi yee obera nokwana nenga nejo kwana tebiri iyo je biri tiba biba je biri je biri kusasi de ate chichi bera no butima go gumeya te muneze nakora ze oli wange oli wange ngande wotso eh okay nekati mukuru ndisewe bade nchao geraganya nawe eh nga nkubuza bino wamanga ndisewe omuwalo yukakasa akwagala oyo mwala njagala nange mwagala ukakasa yi mwagala Zenga ndabanga batakuliko bombi. Yini tata wete bakuliko. Mm. No mwala takuliko. Tekisoboka. Okaka somwala akwagala. Tekisoboka. Njagala. Obezingira kuki? Oyo mwala ekisoka andagambo buluwensinga na ne we musinga na we. Mhm. Andagambo ayogera nange mulungi. Mhm. Buli kimwe kimufa ako akimbulira. Tebaji au na gamba mbota njagala anjagala nange mwagala ogambye ori shiwo mwala kwagala anjagala wali okoze ko 69 mirundi emeka sigumu oba ebiri na yenga tutali tuba deko na ye bo having a sex mwala oyo sex we yasoka wasanga likembelela namusanga alinga omuwala era naye saka kasambo mbeerera sainzi z'omuntu ali emberera tewazirabako saziraba kiregeza teyali ee wamubuuzaho ku past ebyafaayo ebyo ebikwatagana abasajja bazayagala ba boyfriend takimumizanga nako lwaki simanyi nange oba naye tewafaayo okubuuza bigala simanyi naye ndifuna obudde ne mubuuzaako ekikolobero ky'okubanga wamusanga tali virgin kitegeeza already yalinayo dde omusajja yali amwebakako oba abasajja sibeguli si kitegeeza ekyo bwe kitegeeza naye kati ekizibu kiri kiba kiri nti nange kyenyinza okubuuza ky'otamanyi oba kyenyinza okwebuuza ani yamujja ku virginity kuba omusanga oli tekolaki teriiko sibeguli kitegeeza labaddeko n'omusajja gwe atagambangako kuchogamba omumanyi ya mujja ko virginity asimumanyi nyo ze ngambi okusaka kubitogede kitegeza virginity leko langa chi walu musajja radi mujeko kadi kibuzo chandi badenti yandi badani oba yandi badi yajijawa naye ni wankwade ko gama nti omwala akwagala neze ndabanga yene kitaba takuliko bakuje dambirozo byabo bakola byabo okakasa bize kwendoza ni wangu wadego tokiriza Badi ndi sinachikiriza uchari mwa kuwakana kubanga ndi mwete ftefu vintu vyo nato hati gikada mechi kubanga wateka no kubanga wategeka ya inzo kwa ngatana kwete gika kakati msubilo li mwete gifo kulaba vino wano kanda beko bulichimucho na chona chowe mulugu nyako nsugira mtuja chidaba ni yagano bere muka kamu kaliseko kakati njatu andikile wanuwe hini. Amakaa gomu waru yugari mwa bantu. Unalawa oba sato. Lesevo. Waru otu seza alawo. Tata omu wala. Mwami boso. Waru mama. Chala nakatunde. Mutegi. Nomu wala yinyini sumini. Iye. Biba pita makaku. Kwa wanyo mwana wangu. Na ye mwami yono wanyo mwana. Na chayi wangu chayi. Omwana ya mwana ya tamu. Iye chuchichangu weso mkazu ya soka. Mwendo kaka nandi mulago sande bili nembele yi bansibi kateno jona wade mpita kumwola wa CTV ni wali wawulira
Sigo bali banga bane bamuziza. Bamuziza. Omwana bamu. Bamulemu. Olosiwe lugambo lumberamu. Nada si lugambo. Mwami ulile bigambo. Ne singa ananga ne mbizi. Zina wadeka kulia. Tata kakanato yomba nyevu utiyo. Okuvajyo. Na magamba, na tema maogo mni milone magamba mwasari sari wa denkubi ito inga. Na ya mwana kujayagala tugambe kumwana. Zena labo mwana Steven waliwa amu ziza. Kwa kala kugamba kumwana, sige kia kuleta wana. Kato nyiga nyoli imba nao. Siku nyiga. Mugamba. Kwa mwana utajifumbirwa. Zina. Aye muna, haka moto kakatono kalumuko kusinge enene. Aye weka na akula. Wala kwa hiliyo bujega kwa muna muna. Kare mvumo bujega. Kiliza bindi. Hata kube kiliza sani, sige na bikiliza. Hata mkuze, njagala kufumbirwa. Kufumbirwa. Dala. Muma katige mbozi, mama omu wala, nchana katude, ya gamba tata, ntimbade nsaba omu wala unu, afumbirwe, uude umugenzeko. Ochegeta? Ochegeta. Yachimu uudiza, yachimu gambi dao. Echiro ozo chino, mama chiyarita, chata abula tata, na gamba tia, suwa kukiriza, yara gantaga la mwala yukulachi.
Ngabobalaba. Njokola nja kutikola. Bageze okubanga bakayana bogera kino bawanyisiganya omwana yeeweereza ayagala kufumbirwa taata atakola ki nestafayo neŋŋambo wayi omuzadde yamanyi bwebateekateeka ki kityo kinagambye omwana anjagala baamugamba baagala bafumbirwe ayagala afumbirwe naye nga taata atakola ki takkiriza neŋŋambo wayi osanga omusajja alina byalaba mu maaso is looking for a future for that daughter bwenalowooza muko kitegeera era baakayana okumala ekiseera bava tebakkaanyiza taata yalaga nti kimunyiziza nnyo ekyokuba nga maama ayogedde ku ki omuwala okufumbirwa kulinga simi mpozi walokoka bisomesa bayibuli nze n'ebibooziboozi byammu ebyo kasiyasanga era embeera yali bwetyo bwetyo tegeera nembiraba bulabi neŋŋamba anyway kanyongera okweregereza ki embeera ate wayita meka olunaku lumu wuuyo gwe kennyini si ye gwawo wajja n'akaveera ka gwini bw'ojja n'akaveera ka gwini wasangawo maama mu lujja si yuyo bw'osangawo maama mu lujja ng'atudde yakuteekerateekera bulungi nnyo kitegeeza maama yali akumanyi nti oyagala muwalawe maama yakimanyi era yali amukwagaliza bwe yagiragira n'akuteekekera mu dakiika ng'emu ye n'avaawo tukusanyusa okulaba ssebo tukusanyukidde kale mama keta wana kansitule ntuleko wano eradde maama kulungi maama mwasi muteeno maama mujeebaleko jonna kale sebo sebo namwe mujeebale kale olese batya balungi bwe bulungi bali batya beeno balungi sebo akakuba akatuukayo yatonye twagifunidde eddala kirungi bange katonda mulungi amiina olese batya balungi ekitundu kigamba kitya si kibi mukwano bwe bulungi omutima gulumye gulumye munnanga wobimanyi sebo gwali era n'ayita omuwala baaba omuwala bw'avaayo n'ajja mwogeraganyemu gulumye oze kulaba ku munno nze kampitireyo okweno esebo iye Sumini! Wali mama! Yangu, olaba wali wazze okulabako. Wali mama. Tusanyusa okulabako sebo. Wali mama.
Waita akasera katono nnyo. Mukutata natuka. Mwami boso. Huyo. Bwatuka. Wafukamira.
In fact, waduka yakusangawo. Gwe. Wanjika. Uzikola kiwa. Mbulira kyozokola wado. Tata badi nzekule songa. Nzeko mwala. Nzeko mwala. Mwala ati. Mwala wange. Mwagala. Kola kintu kimu. Bino zaalo. Omwagala. Omwagala. Namba mwagale mbere na yingo. Kati kankubuliro lwalero. Kuno kukyalo tekuli bakazi balala. Nakatudde. Wanjisaba. Yangu akuwa. Yangu wako. Sagala buli lunaku kusingana bintu bikyankalanya mutwe gwange. Biri waseko. Unani. Tumuyite otya. Oyo nange simumanyi. Alina ekintu kyakonyeko kisina kutegeera ekintabudde obwongo bwange. Kiri waseko. Mulowooza buli kiseera nze mulina kunkyankalanya bwongo bwange. Kubanga bwenywako okutereza omutwe gwange n'embeerako ebitabo byange byensoma singana waliwo ekintu ekikyamawaka onaayogera biki emboozi gyayogerako erinnya lyakonako ngaalikona erinnya lya sumini omanyi sente zennyonondedde ku mwana oyo mwe kaati oyagala okuddira obusente obufune kwono onaayina kikyono azize kukola ki? Nze simumanyi sebo. Tomumanyi. Tomumanyi. Kati kankubuli. Sumini. Wanyi tata. Jangu. Kubadde okola ki? Mbatte ndi mungi tata. Kati njagala ombuulire bulungi. Ye tata. Tula wansi mama. Omukwano gujja kutufa. Ate kuki tata? Ngambye omukwano gujja kutufa okuva olwaleero. Bino ogira onkanulira amaaso. Tosobola na kutunula bulungi gye ndi. Tata, nange ontiisizza. Ono agamba ki? Nze simumanyi tata. Bangambye agiridde. Simumanyi. Kati nno nkubuulire. Mba ayagala kukola ki? Nze simumanyi. Tomumanyi? Kye mpulidde mpulira nga ninga mize n'ebintu ebikawa bisigira. Tata nze simumanyi. Bw'ayagala kukutwala. Simumanyi, simumanyi tata, simumanyi. Kati, nakatudde. Ndowooza, bitonkanulira maaso bwoto. Ne mutandikira awo okwogeraganya. Iye. Yakubuuza ky'onoonya. Bwe tewalaba reaction ya muzeeyi nga nzibu nnyo gy'oli. Yo yali sinyangu. Yali sinyangu. Bwe tewalaba nga buli kyewamugamba yagaana okukikkiriza. Ye yali yagaana. Ono serious note lwaki? Olowooza lwaki yagaana okukkiriza? Biri byo yakutabukira. Bijjo kye neebuuza. Nalaga nti yo stupid byogera tebirina na makulu. Kituufu. Njagala olowooze bulungi. Ye tata. Ne bw'olooba oyagala tojja kuva wano. Toyina gy'ogenda. Kabube busente bumeka bwakuwa. Kakati omanyi ky'ogenda okukola. Genda okuwa akanaakani. Genda ewa Dokita Luzze. Agenda akuwa emitwalo ago. Wa kaunti yangu. Namaze okumuguza embizzi. Okitegeera? Naye anziza nnyo tata. Ogende weekoleko. Ye tata. Ogule buli ky'oyagala. Ye tata. N'obwo obuviiri teekako kiri ekiwaanyi kyennyini. Ye tata. Omanyi yayimba oluyimba olwo. Tata. Kino tekijja kuba kiwaanyi kya Kyagulanyi. Weekoleko bulungi. Nabuno bwonna okole bulungi. Ekyagulanyi? Ngamba okole ebitali biwaanyi. Weekoleko akaviiri, olabika bulungi.
Agenda okumaliriza yakugoba kitufu yangoba uyo nogena ngoswaluse ninga mu msaji yaziye banka ati agenda buza tata ale kati bagobye wauri otanga msaji agoba na ulira bubinyo wasigalo la ganti embera namba Hati ba mawa kiasi. Iwana dido kufiyo ho. Kaya tuwa gede mdi tuwa gede. Nga tuwa mdi mdi. Nga tuwa mdi mdi. Kubuli
amakaga nukalabu. Mbaji tiyo. Vika, umayimu imuanyi zetu ina. Vika akanzimani. Meka. Kwa wangamba yika, ngamusambu. Ie, yika ziri kumu. Ate, bine bintu bye balete bipya, consonants. Usimbe yika ezo, wedabu lijogu. Bila babu mbite kama wa pakas, wako ula gulungu. Yeta atambila babu. Kati wuka gulungu. Tubwe kumutu. Tubule kilo mkazi mkazi. Singa mva mwonsi. Ibi ntu ebi yunga bisigala mwumikono jo mkazi mkazi. Kato subilo kufamangu? Ei. Buna ubu chabu ziba, tumanya. Mwamu. Jine miaka. Nawe ulaba. E plani yangu ili bweti. Mtu nulira. Ila tukwata gani kwa songi hiyo. Tishi ya mwili ya kumzira wa bweti. Uchiraba? Yeta ata. Ibebeo volo kulebea achi babu ulira binu biti. Intagera kaka kagaluma nti okukola lete baferi ntere mu amazi tutu yinjire tunabe kale tata yango kale tata ochage na maso nokunyumirwa Ugandan lifestyle Lydia Halawa ne Beatrice mwebale kutugobeda ensonga muzirengede bulungi nyo tuli kusonga zo mwana omuwala Somini ne tata we mwami Boso ha chiri wono chitokota chisani kile mwami Boso alabi kayagala kulemesa muko mwana ali kuna munswa ali akunswaze kalugene basonoka kandi legereza tulabe ensonga zino zizina gwira